Mukama yebazibwe nnyo abooluganda. Twebaza Katonda kubanga atuwadde akaseera kano akalungi okubeera mu maaso ge. Mukama tumwebaza kubanga ekiseera kino si kyangu abooluganda. Ekiseera kino tekibadde kyangu eri buli muntu yonna. Wano we tuli mu America n'eyo Uganda gye muli abooluganda. Abantu bonna mu nsi yonna yonna ekiseera tekibadde kyangu era si kyangu. Naye mu byonna bwe tugenda mu Zabbuli 118 agambye nti nnaakwebaza Mukama mu biro byonna kubanga era ggwe osigala ng'oli Mukama. Mukama kiki kye tulina ekyokuddamu ekyokuddibwamu abooluganda ekyokuddibwamu kye tulina kwebaza Katonda. Bwe nabadde nsaba ne ŋŋamba Mukama byonna tubyogedde. Twogedde ku kigambo ekiva mu by'omumirembe ekyokubiri 7 essuula 7 14 ne tugamba Mukama atugamba okwetoowaza, atugamba okumunoonya n'okusaba, atugamba okuleka ebibi byaffe byonna, atugamba tumusemberere era naye anaayima mu ggulu bw'ati n'awulira okusaba kwaffe n'atusonyiwa ate n'awonya ensi yaffe. Naye olwaleero bwe mbadde nsaba kubanga olaba nti tuli mu mbeera, embeera eruddewo, batuwadde ennaku. Naye olaba embeera bw'otunula ku TV, olaba amawulire agaliko coronavirus, asse bwe bati mu kaseera bwe kati, asse bwe bati. Kakati n'olaba nti embeera bw'ebeerawo, kye tulina okukola tulabye ebyokulabirako, ne tulaba Dawudi kiki kye tulina okukola. Tulina okwebaza Katonda kubanga Bayibuli etugambye nti ye asigala nga ye Katonda mu buli mbeera. Mukama asigala nga ye Mukama, asigala nga ye Mukama kubanga ye yatonda ekitangaala, Katonda yatonda ekizikiza. Katonda atonda emirembe ate n'atonda n'ekibi ekiriwo ekitabangula emirembe. Kakati bwe tulaba nti ye Katonda ye nannyini buyinza, yabikola byonna, yadde nga tuli mu kukaaba, ekyokuddamu kiri nti twebaze Katonda. Owoolugana ng'oli awo ku buliri ng'olwadde, ng'ojugumira, nga bakukebedde, nga bagambye olina coronavirus, gamba nti Mukama nkwebaza. Mukama nkwebaza kubanga gwe nannyini bulamu bwange. Abooluganda situkire wamu twebaze Katonda nga bwe tuzingamu amaanyi, nga bwe tuyambagana kubanga bino ebiseera Katonda azze ayagala okukomyawo okwagala kwaffe awamu. Katonda naye atuuse waakoowa n'agamba nti byonna mbibawadde, naye njagala mukomewo gye ndi. Kakati tusabye essaala zonna tuzisabye ne tusaba Katonda. Naye nga tukyali mu lugendo luno tujje ku nnamulonde ey'ekisa tugambe nti Mukama tukwebaza kubanga ggwe Katonda nannyini buyinza, ggwe Katonda omusumba omulungi, nga bw'agambye mu Zabbuli 23 nti ggwe musumba wange seetaagenga. Dawudi yatuuka ku kisenge, Dawudi yatuuka ng'ali mu mbeera enzibu, ate mu ye nga n'okwekakasa teyeekakasa kubanga Dawudi yali amanyi nti mwonoonyi. Oyinza okubeera eyo nga buli omu akusalidde omusango, agambye nti gw'olina ekibi. Naye ate tulaba nti Dawudi atuwa ekyokulabirako. Ye yagamba nti Mukama ye musumba wange seetaagenga. N'akaabirira Katonda n'agamba nga ndye n'ewala angalamiza mu ddundiro ery'omuddo omuto. Banaye lwaki tetwebaza Katonda mu kiseera kino kubanga mu biseera ebiringa bwe biti ng'oli mu mbeera enzibu Katonda akugalamiza mu ddundiro ery'omuddo omuto, ng'oli mu mbeera ey'obulwadde kaakano Katonda akutwala ku mabbali ag'amazzi amateefu, ng'oli mu kunyigirizibwa essaawa eno nga tolina na kyakulya, abamu muyonsa, mulina abaana, abaana bali waka beetaaga sipeesi yaabwe, agambye nti akomyawo emmeeme yange.
Katonda mu kiseera ekyo ng'oli waka nga togenze kukola ng'oli mu mbeera nzibu. Dawudi ye yagamba nti annungamya mu makubo ag'obutuukirivu ku lw'erinnya lye. Lwaki tubeera tetwebaza Katonda abooluganda twebaze Katonda kubanga bw'abeera ku luuyi lwaffe. Omulabe waffe y'ani? Omuyaga ne gubeera nga gufuukuuse nga bwe tulaba Yesu bwe yali ng'ali ku lyato n'abayigirizwa be. Yesu ne yeebakamu awo yali anaapinze. Abayigirizwa ne balaba omuyaga nga gubamalawo ne bakoowoola Yesu. Ne bamugamba nti tofaayo nga tufa. Yesu bwe yayimuka n'ababuuza nti okukkiriza kwammwe kuli ludda wa? Mu kiseera ekiringa bwe kiti twebaza Mukama ate nga tukoowoola Yesu. Koowoola erinnya Yesu. Atubuuza nti okukkiriza kwammwe kuli ludda wa? Temumanyi nti nze natonda eggulu n'ensi? Nze Mukama. Nze yabatonda era mbaagala. Noolwekyo kye mbasaba bwe mugoona munkoowoole. Abayigirizwa baakoowoola Yesu. Era Yesu n'alagira omuyaga ne guteeka. Olunaku olwaleero abooluganda nga twebaza Katonda. Tulaba abasajja bangi abaakoowoola Katonda mu Bayibuli nga bali mu mbeera enzibu. Dawudi yali mu mbeera enzibu. Yobu yatuuka mu mbeera enzibu. Tulabye mukyala we n'atuuka n'omugamba nti naye lwaki teweegaana Katonda n'ofa? Dawudi yagaana, Yobu yagaana okwegaana Katonda. Naye embeera gye zaakoma okubeera enzibu, Yobu yeeyongera kubeera ng'asemberera Katonda. Bannaye mu kiseera ekiringa bwe kiti, kino kye kiseera ffenna okusemberera Katonda. Oyinza okuba oyina w'oli, buli omu ayina department gy'alimu. Katonda yatuyita, naye buli omu oyina okuyitibwa. Naye okuyitibwako olaba nti Mukama yakutaddeko hold, n'agamba ddayeeka, beera awaka. Olowooza bw'oba obuuza mu mutima gwo, olowooza Mukama akugambidde ky'okutuula awaka? Ayagala obeerewo mu kukkiriza. Mu kizibu ekiringa kino mwebaze, kubanga ye ya Katonda eyatonda eggulu n'ensi. Bw'agamba nti kibeere, yagamba kibeere ne kibeera. Ye Katonda atumanyi. Ye Katonda asonyiwa ebyonoono byaffe byonna. Era nga bw'olaba Dawudi bwe yasaba mu Zabbuli 51. Ye Katonda asonyiwa ebyonoono byo olwaleero bw'otuula awaka. Mukama atugambye kola olutaali awakaawo. Tuulako n'abaana bo ku mmeeza. Yogera nako nabo. Saba nabo. Balage Katonda nti ye Katonda yekka asobola okuggyawo embeera eno. Tabagana n'abo bw'obadde totabagananga nabo. Obeerenga weebaza Katonda. Kubanga kuno okwebaza Katonda kye kikolwa eky'okukkiriza kyokka ekiraga nti Katonda yadde ndaba omuyaga guno, yadde ndaba embeera eno, naye Mukama nze ngenda kukwebaza kubanga bwe nkwebaza era ggwe wekka asobola okuggyawo embeera eno. Ne bwe mba nkwebazizza, ne bwe mba sikwebazizza, era Mukama ndi mumatigga. Naye bwe nkwebaza ndaba nti lwe lugendo lwokka olukola ki? Olugendo okuntuusa ku kuwona kwange. Abooluganda njagala okuzzaamu amaanyi, weebaze Katonda ku kaseera kano. Fukamira ogambe nti Mukama osaanidde nkwebaza. Kibeeranga ku kiina Katonda mu reality nga ffe bw'okiraba. Mbeera ntya nga mpita mu mbeera enzibu ne neebaza? Mbeera ntya omuntu nga zze n'ankola obulabe ne mugamba nkweyanzizza? Naye bwe kiti bwe kifaanana. Naye Dawudi yagamba nti nze ettendo lya Mukama teriivenga ku kamwa kange. Naamutenderezanga ekiseera kyonna, naamugulumizanga ebiro byonna. Eno sitepu ya kukkiriza. Okukkiriza tukusanga mu Hebrews, mu Bebulaniya 11. N'agamba olunyiriro lw'omukaaga nti awatali kukkiriza tetusobola kusanyusa Katonda. Kale labayo olwaleero tuzze n'okukkiriza okugamba nti Mukama tusazeewo okwebaza. Nsazeewo okwebaza nga ndi awaka nga sirina kyakulya kubanga Mukama gwe yawa emmaanu abaana ba Isirayiri naffe osobola okutuwa emmaanu. Gwe Mukama agamba mu Bafilipi 4:19 nti onootugabiriranga n'otuwa okusinziira ku bugagga bwo obw'omuggulu. Mukama oli mugagga. Nkwebaza kubanga oli mugagga osobola okungabirira ku kiseera kino nga sirinaawo na ssente yadde ezabbiiru. Mukama ojja kungabirira kubanga gwe mugagga. Oyo aliisa ennyonyi ezitakola, ezitasiga, naye zikeera ku nkya ne ziyimba, ne zibeera ku buti ne ziyimba. Naye Bayibuli egamba nti oyo aliisa ennyonyi taasingewo nnyo okutuliisa ffe.
katika tumwebaze kubanga Mukama yaliise nnyonyi nafa asobola okutuliisa. Oyo Mukama ayambaza amalanga n'ogalaba nga gambadde bulungi amalanga ne gabeera nga agambadde ekitengi. Mukama taasingewo nnyo okutwambaza mu biseera ebiringa bwe biti nga toyinaayo n'akasente kagenda gula lugoye oba oliawo toyina na gy'olaga kubanga bako oli mu nju tosobola nagendera ku boda boda tosobola nakuvuga mmotoka yo kati oli mu nju. Mukama oyo taasingewo nnyo okwambaza mwebaze. Katwebaze Katonda abooluganda kubanga okusaasira kwe kubeerera emirembe gyonna. Mu Zabbuli agamba nti kale singa abantu bamanya ne basinze erinnya lyange. Singa abantu bamanya ne batendereza erinnya lyange kubanga okusaasira kwange kubeerera emirembe gyonna. Ye Katonda ow'amaanyi gwe tuyinza okusinza. Bwe tugenda mu Zabbuli 91 agamba bw'ati nti oyo atuula mu kifo eky'ekyama ekyo yali waggulu ennyo yanaabeera ng'omuyinza w'ebintu byonna. Lwaki temutumwebaza oyo atuula mu kifo eky'ekyama ekyo yali waggulu ennyo ye muyinza w'ebintu byonna? Era Dawudi yagamba nti naayogeranga ku Mukama nti oyo ky'ekiddukiro kyange omubeezi ddala atabula mu ki mu kulaba ennaku. Lwaki seebaza Katonda? Twebaze Katonda kubanga afuuse ekiddukiro kyaffe. Omubeezi ddala atabula mu kulaba ennaku mu kaseera kano nga tuyita mu mbeera ez'okutya ng'okutya kujjudde wonna nga stress ejjudde wonna ye afuuse ekiddukiro kyaffe. Weebaze Katonda ogambe nti Mukama nkwebaza kubanga ofuuse ekiddukiro kyange. Nkufudde ggwe ali waggulu ennyo ekiddukiro kyange nkwebaza. Twebaze Katonda kubanga ye Katonda. Ne bwe tunyiiga, ne bwe tuba tumunyiigidde, ne bwe tuba twemulugunyizza, ye asigala ku nnamulondo era yaafuga byonna yaabifuga. Afuga ne kaakano, afuga mu mbeera enzibu, afuga mu mbeera ennungi. Ye Katonda yatuwa obulamu, ate Katonda yaabuggyawo. Naye mu kiseera kino tulina okumwebaza. Mu kaseera ak'embeera enzibu, omuntu yenna yeetaaga okusemberera Katonda, kubanga Katonda kye kiddukiro kyaffe. Kyava yagamba mu Zabbuli 46 okuva ku lunyiriri olusooka n'olwekubiri nti ye ky'ekiddukiro kyaffe. Omubeezi ddala atakola ki? Tabula mu kulaba ennaku. Era kye tunaavanga tulema okutya ensi ne bw'ekyuka, ensozi ne bwe zeekulumulula. Olaba kati ekiseera kino ensi ekyuse. Ensi ekyukidde abakulu, abakungu, ab'amaanyi, abalina ensimbi n'ensimbi, abakulembeze wano we tuli. Ensi ekyuse, buli muntu ali mu nju. Ogenda ne weebuuza nti bano abakola ebyokulwanyisa ebyuma eby'amaanyi abagamba nti basobola okukuba ensi mu kaseera katono n'esaanawo. Ogenda n'ogamba nti singa bavuddeyo n'emmundu zaabwe ne batukubira coronavirus. N'omulala agamba nti abano abasumba abasaba omuntu n'awona, lwaki tebasaba ku kano coronavirus n'awona? Naye Katonda agamba nti nze Katonda ayinza byonna. Byonna nze mbifuga. Byonna nze mbimanyi. Era mmanyi ekiseera kino. Kakati omuntu okulwana obulungi mu kukkiriza, weebaze Mukama kubanga byonna abimanyi. Ye yatonda abo abakola ennyonyi ez'amaanyi. Ye yatonda abo abakola ebyokulwanyisa ebisaanyaawo ensi. Ye yatonda abo abakulembeze bano abakulembeze baffe. Ye yatonda abali mu ofiisi eyo oluusi abakuwadde emirimu. Ye yatonda abasumba baffe. Katonda ffenna yatutonze. Ye yatonda abakadde baffe abatuzaala. Kale singa tumanya tumwebaze Mukama. Leka tumwebaze ne byonna ebiri mu nda yange. Dawudi yagamba weebaze Mukama gwe emmeeme yange ne byonna ebiri mu nda yange weebaze Mukama. Sinze erinnya lye kubanga kye kiddukiro kyo era ye muwonyawo. Agambye nti Katonda mu 91 olunyonyi olw'okuna agambye nti ye anaatubikangako n'ebiwaawaatiro bye. Kale katumwebaze kubanga Mukama yaasigalanga Katonda. Ate buli kyawandiikibwa kye yawandiika akirabiriro kituukiriza. Bayibuli egambye nti ayogedde n'okukola taakikole, ayogedde n'okutuusa taakituuse, nti anaabeeranga naffe yonna gye tunaagendanga. Mukama ali wano nange, Mukama ali wano naffe mu biseera ebizibu. Ooluganda oyinza okubeera ng'oviibiddwako abaagalwa bo mu kiseera kino ekizibu. Mu kominite yaffe abantu bangi bafiiriddwa. Ebiseera ne bibeera bizibu ng'omuntu alina okugenda nga babiri oba basatu be bagenda okuziika famire mmemba. Abooluganda kino twali tukirabyewa okuggyako Katonda omunene y'amanyi ekiringa bwe kiti. Kakati ebintu nga binsobedde, nga bitusobedde,
omuntu ofukamira n'ogamba nti Mukama erinnya lyo ligulumizibwe, n'akwebazanga mu kiseera kyonna. Nkwebaza mu kiseera kino nga nviiriddwako omwagalwa wange, taata wange. Nkwebaza Mukama embeera eno gye ndaba, ng'oluusi n'emikwano gyo ne baganda bo tebasobola kubeera kukuwerekererako omugenzi ng'agenze. Bannaaye Katonda ye Katonda, tumwebaze. Ye steepu ey'okukkiriza gye tugenda okubeeramu, twebaze Katonda. Fukamira, w'okoze olutaali mu nju ne famire yo, weebaze Katonda. Gwe akyalinako akaddako okugenda okukola, weebaze Katonda. Kubanga Katonda yakukuumye. Manya oli wakati, oyinza okuba olina ba clients b'oteekinga care of, naye tomanyaani mulwadde. Naye Katonda yekka yagolodde omukono gwe okubeera ng'akuteekako obusubi bwe, okubeera nga gwe tofuna bulwadde obwo. Ye Katonda omuwonya. Bayibuli egamba nti ana agenda naffe mu magenda gaffe ne mu madda. Ye Katonda atukuuma mu kiro, mu kizikiza. Wanagambye nti totye nga lwa tiisa ya kiro, newankubadde akasaala akagenda emisana, olw'olumbe olutambulira mu kizikiza, newankubadde olw'okuzikiriza okufaafaaganya mu ttuntu. Olaba tutambulira mu kizikiza, tolaba lumbe. Olwo olufaafaaganya, olumbe olubi olwa coronavirus, olumbe olubi olufaafaaganya, olutambulira mu kizikiza, olutambulira ng'omuntu asizza busa, olumbe oluusi ne lukukwata. Waliwo okubuzibwabuzibwa. Olaba nti tukozesa sanitizer. Naye bimeka ebintu by'ogenda okusiimuulako obuyonje? Ova kukufuuyira ne sprays zonna zonna, n'ofuuyira emiryango buli wamu wonna, naye bw'ovaawo ate n'okwata ekalaamu. Okiraba nti togifuuyidde? Bw'ovaawo n'okwata essimu. Ebyo byonna biba byetaaga okufuuyira, ogenda kufuuyira bimeka? Wano nalabye nga Katonda yekka ye mukuumi waffe, atukuuma mu biseera eby'okulaba ennaku. Ogenda kufuuyira ebintu bimeka? Ate bw'ovaawo n'olyoka weetakula, omaze okunaaba mu ngalo ate n'otakula mu nviiri? Olaba zino masiki ze tuteekako? Omaze okwesimuula ate masiki yennyini yegendako akawuka, ate ogitereeza n'engalo zo? Kaakati wano waliwo okubuzibwa. Katonda byonna byonna yabimanyi, byonna abitegeera, byonna abimanyi. Naye mu kiseera kino katwebaze Katonda. Agambye nti abantu olukumi baligwira ku lubirizi lwaffe olwa kkono n'olwa ddyo, nti n'okufa tekulitusemberera. Katonda ng'asazeewo okukukuuma, n'okufa tekugenda kukusemberera. Bangi abafudde naye Mukama agenda kukuuma. Agamba nti mu butuukirivu mw'oliyima okunywezebwa, nti omutuukirivu aba mulamu lwakukkiriza. Tuli balamu lwakukkiriza. Y'ensonga olwaleero tusazeewo twebaze Katonda. Agambye nti kubanga alikulagiriza bamalayika be ne bakukuuma mu makubo go gonna, balikuwanirira mikono gyabwe, oleme okwesittala. Tetugenda kwesittala. Ne bw'olinnya ku mpologoma ne ku salambwa n'emisota wansi, agambye kubanga ontaddeko okwagala kwe, kyendiva mmuwonya nti ndi mulaga ekitiibwa, nti anaatuwangaaza nnyo, anaatukkusa obulamu era anaatulaga n'obulokozi. Ebyo Katonda by'atugamba. Owooluganda, bw'oyimirira okwebaza Katonda obeera muvumu nnyo. Ne weebaza Katonda nga waliwo omwagalo waawo agenze, obeera muvumu nnyo. Waliwo ekyawandiikibwa ekigamba nti omuntu bw'otya ku kiseera eky'obuzibu, eky'okulaba ennaku, olwo amaanyi go galiriddawa. Ekyawandiikibwa ekyo wenaakomawo ngenda kukibawa. Kati Katonda kyatugamba nti tulina okuguma mu ye, kubanga bwe njigumira, bwe ntya mu kiseera eky'okulaba ennaku, obuvumu bwange buliriddawa, amaanyi gange galiriddawa. Agambye nti tetuliraba ntiisa, kubanga ye Katonda waffe ali naffe, ye musumba omulungi. Banaye nina obujulizi, njagala okubawa obujulizi. Bwe nafiirwa eyali omwami wange Pasita Benoni Kawaala, nasoberwa, naye nalaba enkola ya Katonda. Era kyova olaba nti bwema nzizaamu omuntu amaanyi, muzzaamu amaanyi ku kye mmanyi era kye mbadde oba kye ndi. Mu kaseera ako obuzibwa, omanyi okubeera nga ogiddwako omwagalwawo, mwabakiyiseemu mukitegeera bulungi. Naye nalaba Katonda, waliwo ekyawandiikibwa ekigamba nti okwagala kugobera wala okutya. Ono ye mwami gwe nayagala ennyo n'obulamu bwange n'omutima gwange gwonna, nga twagalana. Naye nalaba Katonda kye yakola, yatuukiriza ekyawandiikibwa mu bulamu bwange. Okwagala kwagobera wala okutya.
kubanga natuuka obwongo bwange ne bubuzibwa nga sisobola na kutegeera nti obona omuntu andi masa agenda kaakano oyo yali Katonda ekyo yakinkweka sikubanga saakitegeera oba osanga singa nakitegeera nandibadde nga nkutukira waawo singa nandibadde nakitegeera ekyo Katonda n'amala akimbikkulira nandibadde sandibadde mulamu ekyo nkyebaliza Katonda naye nalaba nga yatuukiriza ekyawandiikibwa ekigamba nti okwagala kugobera wala okutya olw'okwagala omwami ono ennyo nasemberanga kumpi nnyo n'embeerawo essaawa yonna yonna mpaka lwe yassa omukka ogusembayo nga mugamba nti wendi sigenda kukulekawo namukwata mu mukono bwe nti ne munyweza era nzijjukira ne ku kiseera ekisembayo namukwata mu kifuba bwe nti ne mukwata omukono guno ne mugamba wendi sigenda kukuleka ne kaseera akasembayo ne mugamba ngaakitegeera muli naye ate nga sikitegeera kubanga nzijjukira ebigambo ebyasembayo nga mugamba okussa kuno okusembayo nga mugamba nti gamba mukama nzija gamba mukama nzija teekateeka ekifo kyange naye ye nga yali yagenze dda kubanga mu kiseera olunaku olw'okuna emisana yali nga yabikkuliddwa dda eggulu kye yalaba nze saakiraba n'agamba leka ŋŋenda ekigambo ekyo nkiweerako nnyo obujulizi buli ssaawa lwaki nalaba amaanyi ga Katonda nalaba embeera y'obwa Katonda era ky'ova olaba nti bino ebigambo bye njogera nti bannaaye Katonda yekka Katonda yanneeraga era nneeraze kakati mu kiseera ekizibu ekyo ng'obuziddwa ng'okola ki nali mbuuzaayo Mukama ebibuuzo naye Mukama n'aŋŋamba nti neebaza era njagala mey otegeere engeri zange otegeere n'enkola zange nze mpa obulamu ate nze mbujjawo mu kuwulira eddoboozi eryo oba ekigambo ekyo mu reality Katonda yansiba ekimyu abakimanyi muyinza kijulira abandabako muyinza kijulira it wasn't me saali nze naye yali Katonda ne ntandika okubeera nga mu kubuzibwa mu kuwunga mu kubeera nga simanyi kyakkola ne ntandika okugamba Mukama wagamba nti tukwebazenga mu buli mbeera yonna omanyi kyangu nnyo okwogera ekigambo ekyo naye mu reality yennyini kikaluba okwogera naye neebaza Katonda era mbuulira ekigambo kino nga nkikakasa nti bwe weebaza Katonda mu mbeera gy'oyitamu Katonda y'amanyi ebiddako byakukolera oba otutte eddaala ery'okukkiriza mu bulamu bwo ebirala byonna byonna ebiri behind the scene it's God who knows Katonda abimanyi nagamba Mukama nti nkwebaza kubanga otutte Pastor Kawaala bwe ntyo nkwebaza kubanga omwami wange avudde mu nsi nkwebaza kubanga emyaka gy'omuwadde n'ebyakoze mu nsi bwe ntyo naye ekyanjiikira kwe kulabanga Mukama yagumya buli kitundu kyonna eky'omubiri gwange ekyo Katonda kye yasooka okukola ekyamagero kubanga era singa nali nzijjudde ntiisa nandibadde nga siri mulamu n'akatono naye Katonda kye yakola yansiba ekimyu Mukama n'angumya ekirala Mukama kye yanteekako n'angamba kati tandika okuzzaamu abantu amaanyi gwe wennyini kubanga oli muweereza wange kakati ky'ova olaba nti Katonda yambikkulira ekyawandiikibwa kiriwo ekirinja kukibawa ekigamba nti ku lunaku olw'embeera ey'okutiisa olw'embeera enzibu bw'ojugumira oba bw'otya olwo amaanyi go galiriddawa ne ndaba nga Katonda bwe tumukkiriza ne tutambula naye ne tumuweereza abeera kiddukiro kyaffe ddala mu kiseera eky'okulaba ennaku nalaba Katonda yafuuka ekiddukiro kyange mu kiseera eky'okulaba ennaku nanyweza naŋŋomya ate teyanyweza nze nzekka yanyweza abaana bange nanyweza Debora nanyweza Paulo by the way Paulo ye byamusobera naye Filipo ne Danieli Katonda n'atunyweza n'atusiba ekimyu n'anyweza famile n'anyweza abamikwano weewaawo ng'entiisa yali ewuluguma bweti entiisa naye wakati mu muyaga bwe twebaza Katonda abeerawo agambye tali tuleka mu biseera ebyokulaba ennaku ate Katonda kyakola agamba nti tali tuswaza tagenda kukuswaza mu mbeera enzibu owooluganda kye nkubuulira gwe weeyongere kugenda mu maaso ga Katonda mu buseera ebizibu weeyongere kukwana Katonda kubanga ye mukwano gwo yekka nzijjukira ekiseera ekimu nga ndi nzekka nsigadde mu nju nzekka
kubanga n'abaali be nali mbeera nabo nga balina okugenda okukola. Ne ndaba bw'oba wakamala okufiirwa ennaku ne ziyitawo, wabeerawo entiisa endala ekugwira. Naye bwe nasigala awo, Mukama ng'angamba, "Mei, kino bulijjo kyenjogerako nti neesiga. Kubanga waliwo ebiseera by'obeera nga nze nzekka nze ndiwo nga tewaliwo na muntu yenna, yadde mukwano gwo, yadde agamba nti akwagala nfanfe." Mukama n'angamba, "Mei, kino kye nali ntegeeza, neesiga." Ne ndaba Katonda ng'ayogera nange ebigambo, banaye nina obujulizi. Obujulizi bwe nnina si bwakutiisa muntu, wabula bwakukuzzaamu maanyi nti gwe ayimiridde ne Katonda, yongera weesibe ku Katonda. Embeera ne bwe zijja enzibu, dukira awali Mukama, mwebaze, kubanga oluusi ebigambo bikuggwako ebyokwogera. Ebiseera ebisinga tusaba ne tusaba bubi ne tutaweerwa, naye we singa tugendera ku mateeka ga Katonda, ku mateeka ga Katonda gatuwadde ne tumwebaza, Katonda awulira era atuddamu. Tasobola kukuswaza mu kiseera eky'okulaba ennaku, wabula Katonda ayagala mu biseera bino eby'okulaba ennaku mulimu ekitiibwa kya Katonda. Njagala okukuzzaamu amaanyi ow'oluganda, twebaza community eya Boston wano mu Massachusetts, wonna ne states endala, abantu abakutte mu nsawo ne mujjayo ne mulaba abantu nti balina okulya, abatakola sigamba nti oyina, naye bannaaye era tubakubiriza, bw'oba oyinayo ky'olina. Abakulu abatukulira mu community, mubakubira essimu ogambe nnyinza kukolayo ki. Mwebala okutuyamba offices zonna zonna, mutuyanguyirize ebintu ne mukuba amasimu ne mutulaga engeri gye tuyinza okukommunikatinga okubeera nga tuyambagana. Ne mu nsi yaffe era tuwuliziganya ne tugamba bannaaye muyambi abantu baffe n'abatannaba kuyambibwa. Webaze Mukama, Katonda ali mukuba ajja okukuyamba. Yagala Mukama, sembeerera Mukama, jjayo Bayibuli ogisome, saba Katonda, sabira n'abo abayita mu nnaku, sabira abafudde, yagaliza abantu. Bino biseera byakwagalana, beerako gw'ofaako, sonyiwa, yagala, weenenye, weenaazeemu buli kakinca yonna, gwe weemanyi, weemanyi bulungi buli kibadde kikulema. Gamba Mukama, "Nkwebaza kubanga oba okyankuumye n'akaseera kano, ng'ambadde ndi mu by'omuzibu, nga nze njigganya buli mu kiramu kyonna. Mukama, nkwebaza kubanga onsonyiye era onkuumye bulungi. Nze mbadde nsala buli musango gwonna, omuntu bw'akola y'akantu bwe kati n'enkalandazza ne ŋŋamba gundi yakoze bw'ati yakoze bw'ati, n'ogamba, "Mukama, nkwebaza kubanga okyandeseewo." Bayibuli egamba nti, "Kye nava nkuleka mu kuleete olongoose ebyasigalira." Faabamu Katonda atuleseewo tulongoose ebyasigalira. Mukama akuleseewo olongoose ebyasigalira. Kati bw'oba omubuuza Mukama, mubuuze nti, "Mukama, ontondedde ki? Onsigalizzaawo ki? Kiki ky'oyagala nkukolere?" Mukama, okwo kwe kwetoowaza, okwo kwe kugonda, era bannaaye nga bwe twebaza Mukama. Kale ekisa kya Katonda kibeere wamu nammwe. Nsaba omukono gwa Mukama gubeere nammwe, nga tukwebaza Katonda olw'okutukuuma, tukwebaza olw'okutukuumira famire zaffe, tukwebaza Mukama kubanga otulabiridde, tukwebaza Mukama kubanga otugumiza emmeeme zaffe. Tetugenda kutya Mukama kubanga tumanyi nti otuwonya, otugabiridde, otuliisa, otunywesa, era tunaakugulumiza Mukama. Naawe abadde tannakkiriza Yesu ng'omulokozi wo, yatula Yesu kaakano, yatula Katonda, ogambe nti onoobeera mulokozi wange era nkulembera, ndaga eky'okukola. Weebale nnyo Mukama kubanga osonyiye buli kyonoono kyange kyonna. Weebale kubanga gw'owonyezza endwadde zaffe ez'omubiri, ez'omunda n'ez'omwoyo. Weebale Mukama kubanga otusanyusizza era otuwadde emirembe n'ekisa n'okuwangula mu linnya erya Yesu Kristo Mukama waffe. Amiina. Banaye Mukama bawe nnyo omukisa. Amanya ndi Mei Kawaala. Good morning.